No, ekyo si kye ekikulu. Ekikulu yawereddwa office erina emirimu egitambuza Capital City omwaka gutandika, of course nijabadde akola naye balina kulonderayo mulala kati w'ensonga yo era kwe tugenda okumalira bawa amagezi ababaka ba Parliament. Waliwo ebintu ebimu bakole ku bintu ebiri agent okusinziira ku mbeera eriwo. Bwe balaba nti ekyokukakasa abakozi kye kisinga okuba agent bagende mu maaso. Bwe balaba nti waliwo ebirala ebikirako beeyongereyo ate be bakulembeze. Sigenda kukigattako. Okay. Mpegulire ddala lyetuba twogerako amakya g'olwaleero. Emboozi endala era tugenda kusimbukiraawo mu Parliament waliyo ebyabaddeyo naye ng'ebimu tetujja bitaganjula nnyo. Omukyala Ruth Nakyobe agamba nti obukadde obusoba mu 5 bwabbibwa abakuumi aba SFC mu State House. Naye nga ensimbi zino abaazibba baafunibwa ne bateekebwa emabega w'emitayimbwa era ne bavunaanibwa bagenda kusibwa myaka 20 yabaddeko mu Parliament ng'asaba waleme kubaawo kulondoola kwonna okw'ensimbi zino kubanga zo zaakola ki zo zaabula naye ng'eyo tuvuddeyo olunaku babawoleza mu kooti yaabwe mbu babavunaana eyo era yagambye tayagala kugenda nnyo mu details z'ebintu ebyo alabise olunaku oggulo lwabadde lwakusatu ku lunaku olwokubiri nga babavunaana ensonga bazikwata bulungi bazikwata kisajja kikulu okukakana nga bawadde emyaka 20 mbwe bamala okubba ssente ne basulawo uniform oba n'emmundu ne badduka naye nga b'omanyi nti mu Uganda osobola okudduka naye onaona oba weekukubira eggulire tulinaawo lyali lunaku lwakubiri. Okay, naye it's very unfortunate. Yasabye baleme babuza yadde accountability y'obukadde obwo 5 waleme kubaawo abunyegako kubanga naye tamanyi atandikirawa naye nga kyo kye baba bamanya nti ssente zabbibwa abakuumi so kakati mwegendereze waliwo ssente zibbibwa ba house girl ba house boy kati ne waliwo nezikwatibwako abakuumi so bannange tetumanyi ssente zaffe batuzitereke tutya naye mbu basoberera store ekikulu kakali nno nze kankuwulire era ekintabudde omutwe esicha milioni 5 at all entereka tugamba reading between the lines tugamba nti aba SFC bwebabeera tebalina integrity nga muyinza okubaamu ababba ssente milioni 5,000 house waawe nti bwebabeera bwebawadde milioni 10 takuba mukulembeze essasi anti babajjeeyo babalaze nti oyo the statement is so big it's not about the 500 million naye aba SFC betubadde tusinga okwesiga mu ba UPDF nga tumanyi nti eyo gyetegeke gyerya mu nju ontegedde abalondeddwamu abasinga okwesigibwa abalina obulamu bwa president bwe babanga bayinza okutuna milioni 5 ne bazikwakula oli bwajja n'abawa milioni $1 and it's easy someone okufuna one of them namuwa milioni $1 oli n'agireka waka kati nakyo baleme tugamba nti it's not about the 500 million we are talking about the integrity of SFC tesobola nayo yayulika dda tulaba makooti this is very strong 6 milioni 5 ezo n'omuntu aziwaayo anti kakati mwami tukwata mu kooti wano aba house of prayer ne tugamba banaye tusonde milioni 5 twayogera bagambe kati aba house of prayer tupande tusonde milioni 5 tukomyewo integrity ya SFC tomala sikulimba basonda milioni $1 basonda bilioni 9 kubanga dola yali waggulu nnyo basonda bilioni 9 in less than 2 years twali wano ne tugamba nti omwana omuto bw'aba akula bw'aba ali mu environment ey'abawemmuzi atandikira kuwemula bw'aba ali mu environment ey'abasabi oba oliawo ng'akaana kasinza bw'aba ali mu environment eryawo ey'abantu abatategerekeka era n'embeera ze ziba tezitegerekeka kati abantu baneeno abali fresh abapya mu bubbi kiki kye balaba kiki kye bawulira kiki kye baweebwa training CM era kino tetukisubira mu SFC era tetwandibadde na ware yonna singa bagambye mu poliisi babyewo bwe bati because we've been reading about them tetwandibadde na buzibu bwonna mu ame tutya kubanga nayo integrity yayo eri waggulu naye ate mu SFC
scandals eziriyo mukulu omunakyo baleme kitwala lightly like that wano kubawo enkyukakyuka mu SFC bano okuddayo mu training bano okuddayo okusomesebwa because lyegye lisinga obugo omugaso mu nsi muno anti bababonereza emyaka 2 n'abalala balabireko mbuwo okusinziira ku ye bababonereza emyaka 2 yadde yabadde talina details zisinga kaawo naye nga ye kyamanyi nti bababonereza babereke emabega emitayimba okumala emyaka 20. Okay, twegulire ddala akati era mu parliament olunaku lw'eggulo akakiiko k'ebyokulonda kalabiseeko mu parliament okunnyonnyola ku nteekateeka ey'akalulu aka 2021 katubawulire kanyugayo tubawulire. Minisita y'ebyamateeka Ephraim Kamuntu, ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda Simon Byabakama, ssaako ne ssaabawolereza gavumenti William Byarwanga leero balabiseeko mu kakiiko ka paalamenti ak'ebyamateeka okunnyonnyola okuteekateeka okulonda okugenda okubaawo nga kakuyiga ayita ku mikutu gy'amawulire. Mu kiwandiiko kyasomedde paalamenti, Kamuntu ategeezezza nga bwe beesanze nga balina okuteekateeka kuno era n'awa ensonga 3. The Constitution establishes the first 30 days of 122 days from the time of expiration of term of office of this parliament to hold elections. And those elections fall in between, as the roadmap of Electoral Commission has shown. It falls between 10th January to 8th February 2021. Wabula ekiwandiiko kyasomye asanze okuwakanyizibwa okw'amaanyi eri akakiiko akabadde kakuzibwa omubaka okuva e Budaama Jacob Oboth. Now that it is scientists who are determining how to go about with life in Uganda, what would happen, for example, on the polling day, when scientists come out and say we can't have Ugandans move? Those who are corona positive and those in the quarantine centers, now that you say it is not a risky business, where will they vote? How will you aid them to vote? And if your temperature is high, what happens? People may start taking over. I want to give you a situation where Sewungu has no radio and EC has no control over that radio. Then the owner of the radio has a friend who is standing against Sewungu, and he has the right to choose who will call in after my submissions on the radio. Article 103 2B that requires a presidential aspirant to have 100 voters to support a nomination from at least 2/3. How that will be fulfilled in the absence of having meetings? Would the EC advise this committee how many students in high schools, in colleges and universities be disenfranchised by a scientific election being home and therefore not able perhaps to run back? The schools where they were registered are closed. Can we be advised on how they are planned for these voters? Digital campaign, the minister, you said we're going to have a digital campaign. I'm so glad you didn't say scientific campaign or election. And we want to know where that matter, what came from. We have, because I had some actors stating that even they have said the polling is going to be digital, on phone. We have never said that, Honorable Chairman members. We have said that polling is going to be the traditional method of an individual voter going by him or herself to the polling station, being sufficiently identified. That's why I asked, whose election are you organizing? Is it Ugandan elections? Is it someone whose elections? Because the moment you announce the patient dead, and then you send me to Wandegea to buy drugs, it's like you're just belittling me. Yesabaza gavumenti William Byarwanga asabye akakiiko kabongereyo paka olunaku olw'enkya mu bagenda okulya mu paalamenti okulaba nga bakola ennongosereza mu mateeka gano. Ku Russell TV, nze Grace Girinya ne Sajjabi Omunyo. Bonna babuuziza ebibuuzo birungi. Bonna ensonga etabuse. Ensonga etabudde Republic of Uganda. Ate nga sinyangu yakuvaamu. Mukama Katonda ono bw'abanga ali ku ludda lwo. Bw'asalawo n'agamba nti kati taaniyo
teri muntu asobola kukikujja mu ngalo. Kijotegeeza. Abantu baneeno batuuse ku nzikiriziganya egamba opposition si babadde nga bagamba nti agende. Titwetaaga enkyukakyuka. Enkyukakyuka kitegeeza buli wamu. Kakati ate bonna batandise okuba nga bassa kimu nga nkuyege. Bwe kibeera kyetaagisa nga omuziziko ogw'okwongezaayo akalulu kiri ku buyinza obuweebwa sipiika. Bino byonna babipapya badde mu paalamenti bakwate ku buwaayiro obwo obuwa sipiika amaanyi buveewo. Pulezidenti Museveni agira afuga si yekka n'ababaka bagira bafuga ku mitendera gyonna mu gavumenti z'ebitundu buli kimu kitegeeza nti akalulu kagenda kuba kali ku stand still. Olwo constituencies empya zino ze bakayisa. Anti ebyo bijja kugira bigenderaawo. Bijja kugira bigenderaawo paka nga World Health Organization egambe nti abange kiri bulungi. Kyekyo omwami Byabakama kyagaana ne banne agamba nti omusajja Waswalule nempuliriza abantu nga boogera yayogera ensonga nkulu nnyo. Yagamba nti that is politics. Namubuuza nti scientific elections. Nagamba nti that is politics. Politics buli mu politician kyayogera nga togenda n'abakubi nze ekyo ate nze nkikozesa togenda na nte yakuna tokuba bukubi mu ngalo. Nnyonnyolako kwesooka ey'okubiri n'eyokusatu. Mu society mubeeramu kirasi z'abantu bana. Era naffe mu business bwe tugamba tukolera kirasi A, kirasi B, kirasi C, kirasi D. Ontegedde? Kakati ente n'ente zibeera bwe zityo oli yazidescribinga ng'asinziira ku nte. Ente esooka mu society beba topest. Bebamanyi ab'oku ntikko beba pastor. Yesu yabeerawo ye Mukama waffe Yesu Kristo. Beba Nabi Muhammad. Ontegeera babeera bebarowolereza abalala. Beba Socrates. Beba topest. Beba president. Bebasalawo. Beba chairman ba CEO mu company eyo ente esooka. Buli kigenda mu maaso yasooka kitegeera n'akinyonyola abalala. Kakati bw'ova ku top n'oddako ba disciples. Abagoberezi. Ontegedde? Abagoberezi. Si bagoberezi mpadde kikyamu. Abayigirizwa. Ne Yesu yalina 12. Ono kyategedde asooka kisomesa bano. Era Yesu yabaleka 12 ng'abalese Isirayiri. Laba ne waffe nakawuka twogera Yesu. Kitegeeza bakola omulimu omulungi. Bategeera Mukama waabwe kyabasomesa ne bakisomesa ensi. Bebyokubiri. Abookusatu be bali badde ogambye. Abagoberezi bayinza okutegeera bayinza obutategeera. Naye babeera tebali wala nnyo. Enjiri oluusi bagiwulira ne batagitegeera bulungi naye nga bagiwulidde basomeseddwako. Kati nebeerayo abawagizi. Bakuba bukubi nduulu y'ente ey'okuna. Nkize mu society wano ente bebahajalagidde lwaki tebabuuza banege empapula za ssebe sheya zafulumye nga buli yabatunda butuuzi papers oba nkitegedde bulungi ente ey'okuna kankize mu nte bwe ziba ziri omuddo ne zitandika okudduka etandise emisinde emanyi lwaki edduse. Waliwo omusota gugenda tufuna obuzibu netandika okudduka. Ey'okubiri naye gibeera ku kilozi eraba ekigize bweti nedduka. Ey'okusatu esobola okumanya oba obutamanya. Ey'okuna ebeera wala nnyo egera okujja omutwe wansi bweti nga ziri eri zidduse. Ente edduka omusota. Zigitira ddala. Omusota? Yes, emisota gitira ddala ente n'embuzi. I don't know why. Zizibojja. Kati ey'okuna ejja omutwe wansi bweti nga zinayo zadduse dda etya nnyo tekoma kukudduka eddukana. Tugenda kuba nga tuwumulamu katono bwe tudda tugenda kutandika ebiri mu mpapula z'amawulire toseeseetuka tukomawo. Okay, twongera kubanga tukubuzaako
amacha golwalero nga tugamba nti gyebaleko gyonna gyolutsako engalo tukyagenda maaso n'omunyo ku macha tukugambye ente tobanga nte yakuna you must know nate bwe tuvudde ku mpewo fedda agamba nti ente eyokuna bebaluwa ente eyokuna be balonzi bebaffe ente eyokusatu ye parliament ente eyokubiri masiga ga government parliament yente esooka watugambye nti ente esooka yetegeera decidinga ebeera yalabye edda nedduka ebe emanyi buli kimu nedduka kati ente esooka yeeru yani ente eyokuna balonzi ente eyokusatu parliament ente eyokusatu parliament ente eyokubiri ge masiga ga government kati ente esooka yeeriwa kubanga otugambye nti ente esooka eno ekola decisions eba yalabye ne decidinga nedduka ate oluusi terabula okusinziira ku explanation yo erabye musote esula eyokubiri yeteekeddwa okulaba netufudde tuve wano nedda sesetula tebijja kukwatagana kale ente esooka mbuge masiga ga gavumenti ente esooka kale tugambe nti ge masiga ga gavumenti oke ente eyokubiri be bamemba ba palamenti abo be bamanyi be bajja be bayigirizwa be bagenda mu constituencies ne basomesa ne banyonyola abantu mugende mwebuze ku balonzi ne boto bebuzaako omanya abantu bo kibalowooza noddayo noganda bebuzizaako ente esooka eno yeno ekayanirwa bulijjo byabakama bwagendayo ne bakuba emmeeza opposition egendayo kiro naye bwe tuddayo ne tukozesa assessment yo the politics is very funny omukulu mbadde mukwana Instagram kyayogera Watswalule yali atuddeawo n'agamba this is politics oluusi mu politics oli akutega akanyeebwa bw'ati naye nga sikayagala okwate gwe nolekana n'okulutya naye nga yamanyi kyayagala akufosinga oyogere ekikye naye nga yakutaddewo ataddewo kano kwata ontegedde kakati bwe tugenda kati ababaka bagamba batya ku nsonga eno ey'okulonda bwe kiba kyetaagisa nga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ssentebe w'ekibiina kya NRM ng'atidde ekyokuba nti agenda kukwasaamuko speaker eggwanga okumala akaseera bakole ennongoosi oba okukyusa okugjawo etteeka okumenya constitution nga tebalonzeewo bakyuse constitution n'ekyo omulamuzi byabakama kye yabadde abagamba nti bwe mugamba kakati mbu tulangirira akaseera akakazigizigi siraba we bikwatagana ekirwadde kya covid weekiri naye okusinziira ku bikoleddwa ministry y'ebyobulamu abantu batambula nakyo tewali buzibu tewali lutalo lwabaluseewo nti obaluulu kakati omuntu omulamu nga bano abaka bagamba nedda wakiri tetuyinza kulondera mu kabiseera kano wakiri twongeremu emyaka 2 wakiri tugendekeyo emyaka 2 n'ekitundu kati nga tukuba tooca ate kamateeka nga tukola tooca ate nga tudde mabega tube twagenda mu togikwatako ennongoosereza baali bataddemu eyongera emyaka 2 baali bagitaddemu nyabo ne bakigana togikwatako we baali bagidiscussingira baali bataddemu ennongoosereza egamba nti ekisanja bakyongereyo emyaka 2 n'ekyaba pulezidenti n'ekyababaka ne bagamba abantu nti wakiri ate mwongerayo ekyammwe bwe twongerayo ekyammwe ekya pulezidenti kyo kisigalayo wali constitution awo tekyuka nayinagamwe temujja byongerayo kakati at the end of the day bwe babeera nga ate abopposition abaali tebagala myaka 2 be bakikulembedde ani abadde politics buli kibeerawo mu nsi bwe bakikwatako ssaawa zino bwe baddamu nera ne bagikwatako okugyamu obuwaayiro buno obuwa sipiika amaanyi okutambuza mu kintu buli omu aba afunamu waali ng'asinga okufunamu yono meeya mu bibuga ebipya ebyatandise okukakkalabya babadde bakaseera emyezi 6 bagenda kubeera bakaseera ba myaka 2 awo babeera bagenda paka World Health Organization gegambye nti kemufuzeeko kamala ababaka bafe abapalamenti baba tebavaayo basigala bakakkalabya naye nsuubira nti constituencies empya ezaateekeddwawo mu palamenti ye isi tenaba kuzideclaringa okuba gundi voting areas ekyandi zonna zibeera zisigadde mabbali ziba ziri ku tetinza bagamba nti balonde kubanga ekiganye okulonda awalala kyakirwadde ereza bonna basigala tebalonze kati obukulembeze obubaddeyo bubeera busigala bwe kakati awo wetugambira nze wengambira bwe nti lwaki tubongera myaka 2 what's the difference between myaka 2 and 5
tuwongere eddala 5 sente zonna ezibadde ez'akalulu zizimbe amalwaliro tulimu kiyinza okusoba ne mu myaka 5 gy'olowoozaako kubanga nedda World Health Organization egamba ekirwadde kya COVID-19 si kyakugenda kati wabula abantu bagenda kuyiga okubeera nakyo nga bamaze okuleeta vaccine kakati bakyagenda maaso n'okugezesa anti weŋŋambira Fedde weŋŋambira nti tubeegayiridde batwale emyaka 5 bano bajja tukunkumula paka ku myaka 10 bwe bamala ogitwala naye sente ezaali ziyise nga zigenda mu Electoral Commission okuteeka akalulu zonna zigende mu kuzimba amalwaliro ezo bazikozesa oba tozibuuza Electoral Commission tenaba kulemererwa kutegeka akalulu anti tekategese mwe mugigambye nti bireke kakati bw'obanga nga gwagigambye nti bireke ate osinzirirawo kugisaba sente ekisookera ddala balina enteekateeka ze bazze nga bareleasinga luli eri nga COVID-19 tannatukosa waliwo ze bali bakozesezaawo bali batandise n'okuba nga bareceiving abagenda okwesimbawo naddala ku bukulembeze obw'entebe ya president so kakati okumugamba nti ssaawa zinene akomyewo sente nga ne ze baasabye temunaba kubanga muzibawa bakolera ku mabanja bazikozese okufuna amaka gaabwe amalala naye ng'ate temukkirizibwa kudivertinga sente wano ebibeera biganyoziza ate era constitution eyo ninyini gye bakikwatamu eno era mubakyusiza ddala nti buli district efuna eddwaliro sente ezo zibadde nyingi buli district efuna eddwaliro ne bwe tugamba buli district ne bwe tugamba buli regioni okulonda n'obulamu Lukaya batekeyo eddwaliro Ebombo batekeyo eddwaliro eruddawa njagala makuba amanene okubeera accident enene nnyo Masaka batekeyo eddwaliro bateke eddwaliro Mitiana Road eddene eddala nno batwale eddwaliro Bombo Road erisaidi Nakasongola bateke eddwaliro eddene nnyo Electoral Commission gigambe nti sente z'obadde olinako entonotono kasita babagamba nti mu December muveewo we muli project ya flyover egenda maaso kati mwe kye muba mukola sente ezo mugira mufunayo ekizimbe kye mupangisa okumala akadde akagere sente nyingi teziyinza kupangisa bazikozesa bagenda ofulumya ekintu nga waliyo budget nguli bwe yatuuza bannamawulire sente singa obungi zigenda mu kufacilitating abaana tumanyi kye bye bakolako bagenda kufacilitatinga ku lukebero tugende mpapula z'amawulire tebijja kubaawo naye ababaka akalulu bakaganye era Daily Monitor afulumye enkya y'olunaku naye nga tubajjukiza nti ababaka bennyini be bali tebaagala be bali baagala emyaka egy'ebiri ku ntandikwa naye kati Katonda abawadde we bagikwatirako kati bakozesezza bukozesa the COVID thing okutonyezaamu ekigendererwa kyabwe bafuuse bannamukisa ng'embuzi etomerwa konvoyi ya president weewaawo toba osuubira ki bamukisa ng'embuzi etomeddwa konvoyi ya president Museveni omuko ogusookera ddala ku Daily Monitor afulumye ekya ya leero ababaka baganye ekyakalulu akali scientific ekyo bakiganye minisita w'ebyamateeka yagenzeeko mu kakiiko k'ebyamateeka mu palamenti bannamateeka baagala akalulu kongezebweyo ababaka batidde nti wayinza okubaawo emisango egyeyongera akalulu nga kawedde kabuleeta wuuno naye azze agenda kuba nga avuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti tumulindiridde tugenda kuba tumulaba era ku byakalulu Mugisha Muntu akwasiddwa bendera agende asakire akalulu ekibiina kya anti ku ntebe y'obwa pulezidenti bw'aba ayiseewo yaba atuula mu ntebe ye ya yero naye yawulira nti amaanyi agalina oba ayagala kugendako obugenzi kalulu bagenero tebatya ate bulijjo mugamba leave issues of generals to the kati ekibaddemu genero kitegeeza kino issue y'abageno ino issue y'abannayuganda bomb kills wano waliwo bomu eyasse ba LDU 2 mu training ate abalala 6 ne bavaawo n'ebisago kibi nnyo babadde bakyatendekebwa naye ate bwe batyo 2 bafudde ate 6 ne bavaawo n'ebisago ne training yabwe nzibuzibu muko balabe ku muko ogwokusatu wano kibi yangu omulamuzi wa Uganda wuuno bamushotlisinze okufuuka ICC chief prosecutor ye muwawa iwe muwaabi omukulu abuuza kino abuuza awo kiba kitegeeza nti ebibuuzo biri eri bye tubadde nga tugamba
nti gundi bamuyitanga ani okulabikako mu kooti eyo. Gundi yaliyo ko Justice Sebutinde. Yaliyo ng'akaza abantu emwayisisa ate ng'akola bulungi nnyo. Maybe she retired. Kitegeeza nti bulijjo twemulugunyiza bwerere lwaki bayita abantu baffe tubalinako akakwate. Anti okay, wano ku Today in History twa President Museveni ng'asamba akapiira ng'omupiira nagulimu Mandela National Stadium Nambole Wakiso District. Yakuba golo yali apena Kawenja yali goalkeeper. Yasala na yali agendo jibaka mulekera nakuba golo. Ne mugamba ayanti pena yasala ne bakuba omuntu muntabwe ne bagaba penalty. Ne bajimuwa. Bajimukwasa butete. Awanja ali abuse nga agenda ogubaka. Emijozi gya yero gyavadde. Ne mugamba opwede movement yajja ya yero. Ne gya ready. Okay, Bendi Dikito chwano ko lwaleero yafuuka league coach chairman omukulu gwe tukyaza ku ngule y'obukulu binabinya bulungi nnyo. Swahili yasooka okubeera official language wa Uganda. Ne bomulwaniranga buli jadde. Ate kakati buno n'avaawo waliwo ensobi zaakolebwa Abaganda okuva mu 1990 mpaka 62 ezo ensobi ezi tukumidde gye tuli. Ate tebayagala kuzoogerako. Bannayuganda 208 bagenda kubanga bakomezebwawo ku butaka okuva e Dubai olunaku olw'enkya. Poliisi eriko abantu 2 beekutte nga banene babadde bajingirira biwandiiko bya COVID-19 oba certificates ez'ekirwadde kya COVID-19 bavuzi ba birukululana ab'ebyokwerinda bakyogerako gye buvuddeko nti okwo kusoomozebwa kw'amaanyi kwe bafunye okuva eri abantu baneeno. Bobby talk on coalition is Bobby byayogera ku byokwegatta papa atupapya opposition gwetu bwegamba wano bakubye ekifaananyi kya Ali Salaso anti-deputy national coordinator ne Patrick Amriat owa FDC the president of FDC. Government egunjizaawo syllabus esobozesa abaana okusomera ewaka wano bakulaza omukyala ng'atudde kabalaza ataddewo ka BB ka blackboard awo agenda maaso n'okubanga asomesa abaana naye olaba positions z'obwana buli omu akola kake. Buli omu akola kake ate bikyali nnyo abaana okusomera ku radio kizibu. Kitegeeza nti ebyamasomero tugira tulindako. Kuba gavumenti we beteekateeka kugula radio na TV yine egunjizaawo syllabus y'okusomeseza abaana ewaka babali ababaka ba palamenti bakunya minisita ow'ebyenjigiriza ebyawaggulu lwaki tebasomeseza abaana nabo ku mitimbagano ng'aba LDC bwe bakola. Kakati kitegeeza nti byonna kigumbaaza abaana okusoma. God will bring back his. Singa tubadde twagala twandi concentrating ku amasomero gaggulawo ddi. Okay, Jeno Guti yazemu ne bamulutukuba nga akulembedde okulembera Koti Maso nga bwabadde akolera bulijjo. UNRA yeetaaga obuwumbi 3 okuddaabiriza enguudo. Professor Bali arrested after a woman knocked dead. Waneno bakuleetedde obwenyi bw'abantu oba ebifaananyi by'abantu abagezezzaako okulwanirira ebyafuuse ebibuga kaakati babikuleetedde wano Mbale bakuleetedde Lydia Wanyoto, Masaka bakuleetedde John Bihangane, Godfrey Kayemba, Fort Poto bakuleetedde Reverend Willie Kintu Muhanga. The faces ezatuukiriza ekintu okubeerawo bakubye ekifaananyi ky'ejjinja nga amatala gaaka bulungi olina apostinga nagamba bane musime ku Museveni nabajjinja bwatunula onagamba nti abaagala okwebaza Museveni olwa candles ezaaka ku kkubo tubeewuunyiza ne mutuufu street lights zandibadde zigenda mu bibuga mu 1990 okusinziira ku bamusigansimbi abakakalabiza ejjinja ebintu ebimu tetuli sure oba gavumenti yebikola oba bo be babikola kuba mwami Senkubwege bw'osenga mu kitundu n'ozimbayo kalinaayo wakiri oleeta grade eyiteko mu luguudo osobola okufunawo n'ayise emmotokayo kakati buli nkulaakulana eri ejjinja tugibalire ku gavumenti ate ogibalira kwani okugibalirako okuteekawo embeera buli kimu bw'otogibalirako oba mubbi ne bw'ozimba nyumba yo gavumenti yebeezimbye nyumba yo. No, I'm telling you because government yebe creating that atmosphere mozimbidde. My worry, my question is tebimala ebikoleddwa ebi tebiri enough. Kuno obatenda jjinya ate amatala kwegali lungujja amatala gandi badde gaaka mu lubaga monna amatala gandi badde gaaka. Anti mugabba mugundu. That's how it's supposed to be. Mugabba mu battery government yekakati wakiti bagabbe nga ne SFC yennyini.
erimu ababba miliyoni etuka ku 15. Temubulamu kawukuumira. I'm telling you. Ekya SFC command nti banyaze. Banyaga kuba baba convictinga dda. Ekinene nnyo. Omukyalo ono agenda okyasanguza ng'alaba nti bagenda kubanyiga ku nsonga y'embalirira. Gamba nti bannange mutusonyiwe. Kakati waneeno bagamba nti trillion namba okuva mu banka y'ensi yonna egenda kubanga eyambako okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Bibino wano mujja okubisanga. Wano waliwo akubye General Odong mu mbuga z'amateeka mbw'alina ebiragiro bya kkooti bye yaziimuula. Ojja bisanga muno abasuubuzi, bannassaayansi, wakyaliwo enkalu mu maseekati gaabwe ku nsonga y'okuggulawo akeedi mu kibuga. Gavumenti evuddeyo nebaako n'ebiragiro byetaddewo oba okulungamya kwekoze mu nteekateeka y'okugulawo arcade saako ne malls. Arcade ezimu zigenda kugulibwawo. Tulina amawulire amalungi ago. Kinya n'obutasukka wiiki eno actually. Ne batandika okukakalabya. Olwa pressure eteekeddwawo. Ne tubagamba nti bwe bagulawo mu maintaining ka standard ako temukava. Kijja kuyambako kuba abantu bajja kuva ku streets abalina amaduuka gaabwe baddeeri. Mpozi nga bw'eri enkola y'abasuubuzi nti awalika space we yenyiga abapya neera bajja kwenyigawo kuba abantu banoonya ebyokukola. Okay, wano bawandiise ku Ssaabalamuzi yawummula Katureebe bagamba nti we yatuukira okugenda era konteyina yali ejjudde, yali ateekeddwa buteekwa okuwummula, yali talina ngeri gyakiwakanya kubanga era buli kimu kyali kimuweereddwa bwe bagamba wano. Nti yawummula mirembe. Awummule mirembe. Yagenda mutya okwogera ebigambo wano. Mu Uganda mutya yabba eggwanga. Yawummula bali eri bakiwamba. Yabba eggwanga. Ati ebintu byayita mu parliament. Of course. Parliament nekkiriza. President n'ateekamu misana tukuna omuntu abbi. Naye baatwebuuzaako. Kati olwo abe miliyoni 5 baakoze eki? Anti kyengamba eggwanga bwe lituuka awo oli n'apangisa tenti ekubisa olukiiko lwa bajeti enkuba ne mutakiraba nakiraba ne mugenda bugenzi mu maaso nomale ne mutagamba yinemanenga tenti zino ezitonya mwapangisa za sente mmeka. Nobody is interested. Bayita with impunity. Kubanga kino kyatandika ku balamuzi kitina okuka ku babaka ba parliament kirina kusooka ku ba ministers kyatukadde ku ba prime minister simanyi wasente nungi nga tusigala bwetutyo bwetu bwe twagenda. Allow people to make own decisions. Ojja kubanga obisomako wano mpapula z'amawulire mangi. Omuzanyi wa express kapiteni waayo bamuguze aba tiimu endala naye tebamanyi nti gwe chairman wa express lawyer ajja mujjayo kiri wakiwonoka yasirise ne bamala omulaga bulungi eri eggwanga n'abagamba mbabanja miliyoni 10. Bagenda mukola batya? Bagenda kuwera ennemba. Bagenda kubanga bawera ennemba ajja kubatwala mu kooti tewaliwo okubuusabuusa kwonna. Okay, akalulu bwe kati kalabise aka digito nga campaign ababaka bagambye tebajja kukakkiriza nakatono naye of course ne government tukimanyi nti kyeyagala bagambe kubanga twakiwulirako dda nga bagamba bwe batyo tumanyi nti bwe batyo bakitegese oli akukuba ebikonde n'akusula mu mbize ndi tiwagudde mu mbize omuntu bwe kityo bwe kibeera kitegeeza era kati awo we bali boogera bagamba kino bagamba kiri naye nga tumanyi tine gavumenti yali yagala ekyo bwe kityo tugamba bugambi ndi bwe kibanga ekiseera kitambudde bwe kityo ababaka ne bagamba nti akalulu tekaliyo sente ezo ez'akalulu zikozesebwe bulungi nnyo ebintu bisobola okudda mu nteeko. Tujja kuswala nnyo nga tugenze mu kalulu nga tetukagenzeemu nga sente ezo zaafuluma dda ne tutakola accountability nti sente ezaali ez'akalulu zaavaamu bwe ziti zakola kino na kino. Kiringa byabakama mujja kuba muyiikirize. Kiringa bwe tunaava mu COVID-19 Madam Fedde abantu sente ze baasonda nga tetulinawo kye tulaga. Tugenda gula emmotoka. Tugenda gula emmotoka.
President yagamba tuzimbeyo keyo n'ebifo we tukeberera abantu abalina COVID ng'ebijjukizo. Abantu basonda sente zaabwe naye katulaba bakyawaayo. Bawaayo kyeyagalire. Olaba bakyawaayo nga bwe baali bawaayo luli. Anti lwakuba nti ne mu kwogera okwasembayo President teyabisoma. Takyasoma. Tebamuwa buwiire. Twamugamba wano. It doesn't make sense. Obuzibu bwali wali eri yalinga dde emabega okuva gye yatandikira. Naye bamuwenga list akole continuation. Alime kutuzaayo. Naye abantu bawaayo sente zaabwe kyeyagalire. Kasita olaba nga kyobadde okola abantu beekubye nga badde bakikola kyeyagalire omanya nti waliwo kyokoze ekitali kituufu. Abantu President kyakola ekitali kituufu kwe kugamba in my opinion kugamba nti sente zonna abantu badde bagulira abantu emmere nti bagulemu emmotoka nti anze njagala emmotoka anti era n'omulala ate nga yente esooka bw'ogambye ani Fountain of Honor ye ate watugambye ente esooka ekola etya sooka onnyonnyola ente esooka yeeriwa yengezi yeraba n'ekola etya wano waliwo ensanafu neddukawo kakati Fountain of Honor kitegeeza ki ente esooka okyogedde oli munakuwavu kyogere bulungi nti yente esooka kubanga tulina obuzibu amazima gennyini abantu bawaayo sente zaabwe in millions. Ekintu kino tukireete bulungi kireme kuba nakuwaza. Ente esooka eba eteekeddwamu ente zino zonna zonna obwesige. Yensonga lwaki ekulembedde ezisigadde zigambye nti yesebo kakati obululu bwaffe bwonna President yasinga okufuna obululu obungi. To Greek methodology entambula of class systems ente esooka tebeera yokka. Ne baminisita bonna ne baminisita bonna ne bamemba ba palamenti bonna nte esooka beboogera baffedde ne mutegeera kye boogedde ne mukisomesa abantu mwe baffeddemu ente ey'okubiri ente ey'okusatu be bategeera amangu ne bakwata essimu ne basomesa bannaabwe ku byalo bachairman be LC1 bachairman be LC2 bachairman be LC3 kubanga abe LC5 tubasubira mu nte esooka oba ey'okubiri ontegedde kati ente ey'okuna kati njagala oyawule bwoti tutunuulidde ebibinja by'ente nga bisula mu biraalo ebyenjawulo waliwo ennaku zinene ente ezisula mu ezedda bwe zasulanga waliwo na busubi ziri awo ziri mu busa tewategeerekeka then wabawo n'ente eziweebwa keya nga ne wezisula wansi bayiwa enkokoto bwe zifuka gukulukuta bukulukusi tezibeera wali kakyafu konna kakati ezo ziba zeeyagala okusingako zino ezisula mu busa bw'ogenda okugula ng'ogenda kwanjula omukyala kiralo kikyogendamu zino ezisaabye obusa kisinzira ebbeeyi gye bagitunze akisinzira ne value y'omukyala omukyala ategeeza ki gy'oli bw'abanga ategeeza kikulu nnyo gy'oli tosobola genda kuleeta nte esabanya obusa nyonyola kyoliko kakati zino ente z'abasentebe baffedde boogezaako okufikisingamu baani ababaka ba palamenti bali mu kiraalo kyabwe tutunulidde ekiraalo ky'ente ezisula awanyirira susu akulukuta bukulukusaati nezisigala ng'ezitakoze eki ze zirowooleza bano era n'omulabi ajja n'agamba zino nga ziri mu mbeera mbi ate ziri mu nnungi kakati ne zino katukole obuto nga bwereeze katuzanguyire ne bw'oneetooloola otya kisigala kiri bwe kiti Fountain of Honor yalina obululu obwesige biggest percentage of obwesige mu bantu bonna mu ggwanga yente esooka yeyeebuuzibwako yatugamba tugule emmotoka era abantu gavumenti okuvaayo ne bagamba naye ensonga eyo tugikutte tutya ne bagamba nti ife abantu ffe baffe enjala tuwaddeyo sente babagulira emmere ate mugambye mugenda kugula emmotoka nazo kizigenda okukola zigenda kudda mu puulu zisimaye bazipakinga eruddawa nga tebitegerekeka ani yabakkiriza okuwaayo yennyini yatusaba President Fountain of Honor kakati mwe abataasaba bantu kuwaayo
otandika otya okugamba si gwe akulembeddemu kampeyini y'okuzimba Pentagon kakati ova otya eri n'ogamba nti nze ndese pulaani yange biri bifu bye mukozezza tubiyuzeemu tukole pulaani nakubuziza ekibuzo ekirala omukulu Mugisha Muntu muli awulira nga kyaliko kisoboka obuzibu bwe tusanze mubuulirire singa abadde ankowo mulengera singa abadde baabawo n'emyaka si gye gimu singa abadde kojja singa abadde kojjaawo akaseera akalimu kazibu omusanze akyadde wa Nabwire akaseera akalimu kazibu ekibiina kye ekya anti tekinaba kumanyika nnyo bw'atajja okukwata bendera ekibiina kijja kusaanawo mpolampola alinayo ababaka mu palamenti ate yandibadde nayo nga we balondera anti yali teriiwo so kati kitegeeza nti ye kyekibiina bw'aba tazze anti teriiyo bino byonna byonna ebigenda mu maaso olaba nga buli omu agamba tugenda kuinvolvinga ababaka tugenda kuinvolvinga ebibiina ebirina abakiise tugenda kuinvolvinga ebibiina ebiri active so naye kakati yaawulira atya bannagenda banyiigira Mugisha Muntu awulira nti yandikulembedde eggwanga lino muli akiwulira andi bw'aba akiwulira agende lwaki ngamba bwe ntyo nti ezimu ku nsonga ezamujja mu FDC lowooza kumuma kukwata bendera kumubuzaabuza all the time nti atera Besigye si kumubuzaabuza kumumma nti era Besigye yadda nti era ne ku luno Besigye yasinga amaanyi ne ku luno era bannayitwa ndowooza ku Besigye oyo n'agamba ate n'akadde kano bali mu kumwegayirira kati ezo ze zimu ku nsonga ezamujjayo kati kitegeeza nti akadde kaneno bw'aba tagenze kugenda gwetubalaamu nti kakati ogenda kunyigira mikwano gyo because basically bw'otandika ekibiina ng'obadde mu FDC bana FDC abamu ne batambula naawe ekitegeeza bwona ogenda ku campaign tusuubira ababaka abamu okujja okwesimbawo nga bali mu kibiina kya anti esuubira abantu bonna abaava mu movement ne bagenda mu FDC kati bave mu FDC bagende mu anti People Power yanafuyizza ebimu ku bibiina oba oliawo ebyandijjeyo omutwe tulabe nti byamaanyi tugenda kubanga tuwumulamu katono bwe tudda discussion ekyagenda maaso abantu abagenda okwesimbawo bakabuleeta bawa amagezi ki tusesetuka tukomawo